Tuwale tuka wana rumasi. Yes. Na rumasi wa mwa bedi wanika. Yomu kubiba isi zamu. Mpozi babu isi zamu? Hei. Mu freestyle hilo ya... Ya gradiator. Yes. Kakati na rumasi chia koze. Ngana ya agenda kumukutugwa X. Mujimari mmanyinga Twitter. Ngana ya yuobu sagwa. Ngagamba chini. Ngagamba. Omusajja omu abeereeyo abeera kati mu muziki biki biki politics we ennaku zinakyuse nnyo woowe yaye sikirabangako era mmwe abamugoberera muli ku byammwe muli kamanyi ngaakuza n'owebbwa nga naromansi bw'agamba bw'agamba nti politics ono omupya nti Kyagulanyi akoze eki amwonoonyi naye bapolitisiani ziba n'abakaddi nga babu omusolo gw'omuntu sente za gavumenti naddala sente z'omuwiw'omusolo abakadde sente yonna eya gavumenti bayamuwiw'omusolo ebeeroni oba grant baba bagituwadde nga tuligisasula eyo oba nga bagituwadde buwi nga bannayuganda se baya gavumenti yes bazibbye kuba tulinayo w'ebitaano katuli ku bapolitisiani abakadde n'abapya bano abakadde bagamba nti banaapya bakoze eki boonoonye ne kati kankubuulire abakadde bebonoonyeebayonoona politics waffe sente bagibbanga tebalina gwe bebuuzizzaako we've seen incidences beeyamba z'amasuuti ago ne beekubisa obukalu ne boogera Shakespearean English ne mutya ne boogera oluzungu olwo mwe ne mutya ne mugamba ne bategeera nnyo naye nga tugamba oluzungu luggwera wa luggwera mu nsawo yange mulimu ekikyuse oba ebeekalidde bapolitisiani zaba bakadde saagala muntu ayogera luzungu ng'ensawo yange tekyuse weebale kuba oluzungu is just a language a mode of communication bapolitisiani zaba bakadde be bakabaka mu kukola double deals twabawuliranga kiro bayambalanga ne zi gomes ne babako gye bayingira naye buli gwe bagambe yayambala gomes yes bimala ne bivaayo yes bapolitisiani zaba bakadde bakoze kye bayita political nomadic pastoralism tebalina we banyweredde kati ya muganda waffe oyo Nalumansi yalekawo ekibiina kye PPP najja nafuna amasannyalaze eno omuntu yamufunisa amasannyalaze eno kandi ajja kugamba politics siddiini osobola okukyusa according to agenda y'olunaku kati webanga siddiini atuyambe kimu kwata PPP yo ogiwaade agenda y'olunaku yes otuwa amasannyalaze otuwe that alternative credible leadership eyawukana ku yakyagulanyi okay. Yes kubanga tokyali mu nnyumba ye akuwadde webege kochi oluba obadde osula ku street ekitiibwa kyalina essaawa zino Nalumansi owekabonera teyalifunya ku kitiibwa ekyo but because of Kyagulanyi essaawa yonna bafuutusa odya ba wano abanyumirwa mu kombati eza radios gyandibanga giwunye kati of course neruli kya bali bakiyisa dda but the contradiction eriwo tekiri very clear gunze kasanalabanga balamu alina omuntu gwateteratetera naye amutu wa president ng'ayambadde the same ate kyasibisa abalala ndabawo contradiction awo but okwatibwa kuno kuli very selective on whom they want to so the problem is being selective definitely kuba amawolese jonaale nabamawulire nga ndaba yabadde Fred nanga ng'alabula abantu abambalanga mbwentunga ya poliisi buli kimu era ekibiina kya Nuupu kyanokoddwayo n'agamba bagenda tandika okubanga bayisaamu eggaali ne nfuna okutya naye ate woleese highlight nti Balamu yatuka okutwala omuntu ali ne mu State House kumpi ne wali ewa muzeeyi yes. mukombatiyemu and there was no harm definitely nenga waliyo abaana bali mukulotingira mu makomero olwekyo wabawo contradiction so arrests za uganda ziba selective nnyo kwani gwe baagala okubanga bakwata n'okumusaako ebintu Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeko bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District.
contact esimu 0753319 oba 0705 9993. Tufuna ku WhatsApp plus 9713682888. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel be in the know ngabuli jo tubedawo kubanga tubaba analysis ezomulembe updates ezenja wolo okusinzira ku maulire ki agatambola mu gwanga Uganda ne munsi yonna. Onako olwalero ndine Wine Frank Balkeza Ntambi buli lwa kubiri tuba naye the juggernaut nga akutemera temera mu nsonga eziba zikoze amaulire era ngabuli jo tuli naye Frank soko obuze kubakola ko da final channel. Yes. Tutaandike abali ku the final channel nsanyuso kudamu kubera ko namwe buli nakuba kubiri tubera wano fenna amanyanga yabagambye Frank Ntambi Wayne Balkeza the youngest East African professor the juggernaut the renegade natudeda natudde ekisajja kikuru wambwa kyatula mu lumbe lwa wante sebo oba natudde ekisajja kikuru enjala kyetula mu lubuto ha enjala kyetula mu lubuto kyennyini abadde banyu batudde ekisajja kikuru ekigumira buli mbeera kyo kye twasemba yokolere masala yali okusemba Edo okulaba nga amagye gasimbuse nga basindise ba mashinare bamalirize Franka wange batoy soldiers batoy soldier naye olutalo ndowooza alukwata bulungi walukwata ono principle nnyo ono principle ate kyasinga okunnyumira nti batoy soldiers be basindika yonna gye bakolera show abantu abalaba show eno nga bagimalako babatereza Ntambi teyayogedde bwatu kikyasinga okubanga kiŋŋambisa nti the final channel y'amaanyi sho bagirabira ddala ne bagitegeera bagiraba ne bagisala ku TikTok buli omu kyayagala ne mbulaba ne ŋŋamba kituufu aye n'ekisinga obukulu kwe kutolaratinga debates ez'abantu abalina enzikiriziganya ez'enjawulo tekibaddeewo nnyo tegubadde muze gwaffe era tukyalina obunafu bw'amaanyi nnyo nti senga Ntambi abaako kyayogedde nga tokikkaanyiza nakyo how do you rather counter ekya Ntambi not countering Ntambi ng'omuntu the personality of Ntambi ndoza kiva ku final channel tukugenda nnyo ku nsonga si ku muntu era obanga tolina nsonga gyeyogedde tetukubeerako bw'oyogera ku nsonga nga ffe tujja tugezaako okugitereeza naye abadde onzise ku Saimo ku Pan-Africanism ne patriotism omukulu si weyogera obanze yerabira patriotism kuba kwagala nsi eyo Pan-Africanism ensi za Africa kwagala ensi eyo yaafrica tusobola okugamba oli patriotic mu nsi ya Africa okusinziira ku kyenasoma mbadde simanyi tikiri bwekityo nyinza banzi yasoma ebikyamu enewe olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira ku show ya Bobi Wine gyeyakoze e UK sho eyo yayogeza abantu abamu ne bakkiriza abalala ne bawakana ne bagendanga ku show etandika ne bakuba obutebe ne babuwanika naye ekituufu ekyabaddeyo ndowooza kiraba ne muzibe okusinziira ku nze bye nafunye naye nga ggwe ojja kunkubiramu kkoto kyawo ekirala onkubiremu ku reactions after the show post the show bannalomansi twatandise okulaba bannalomansi abamu nga nabo bazza omuliro bagamba nedda tetugenda kuba bannalomansi basipesioza ne batandika okuzza omuliro nga tukwatira awo nyongero bajuza twatusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory enamba y'essimu yo gyolaba wansi bakubireko ddala bannaffe abo obenga osobola okubeera nga omanya ebisingawo bweyagala ogende Canada tugamba International Summit on Mental Health and Disability 2024 eri mu mwezi ogujja eyo si kyakugamba kirala kugamba bugambi tegesa kyemanyi kati air ticket wasaze buli kimu manya butya bwogenda wabula mu Sebutemba Mulongo William kati kagambe wetegekere nyo ya Sebutemba obenga osobola ogenda e Canada mu Sebutemba Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa ayina ebizibu ebyenjawulo osobola omu okubirako ngaabaaseno
Mwende bizibu byanjawo. Tuline bizibu byanjawo naye namukubideko dolwale ero. Nagamba ki? Ndi cheulse wedde. Anti bulimu kati kagobe gugwe kitegeze bizibu byabichali bingi. Kwale site yastegoba. Mwina sabira site kusula. Nakola yo madu yabadde kuleseyo. Amani yote songa. Ngeliemu oba. Tusubulira ko dali. Tuli bawagizi bayi tulize season ejja. Muno wachi bagamba ki? Muno wachi boba kugamba nti kibere mitwale 3 ejja Uganda mbelenga musubscribinga na fokula films za bavijezi ba Uganda bonna awatali kusosola mu filmu empya ne nkadde era muno wachi bade trending anyo ku TikTok aba ba subscribers ba fe bavayo ne bakola butambyo bwenja ulo balaga obutali bwenkanya na it was addressing the issues ezo muganda yange Vijay Junior yavudde era over the weekend na kola press of the nation address nnyonyola yabadde yakamala okufirwa tata atakata yafunye red eyes. Red eyes mwezili mu gwanga Uganda zirumira ddala abantu. Red eyes tezimugana kubanga akola so films banange zaakomyewo buto films empya abasanga zaade bayayanira bavije zibona bonna twabagambye nga katala nga teeka. Content gwe mutuwa ebitundu nsanvu kabeli ya films empya ebitundu asatu beli ya films nkadde kubamu limu nabanyumirwe nkadde goge mazima nganzo mukubbo films zeze nkadde zaali nungi nyonyonyonyini ddala tuba tulina okubanga tuzejjukanya n'abamu twazirabira n'abamu tetwaziraba. So bane mberenga mugumikirizaganya kanafe naye nga tuliwo okubanga tubasavinga ekitundu okubanga ssente za mutuzi w'ekitiibwa emitwalo esatu egya Uganda okufuna muno watch osobola okumufunira ku ssimu via the applications zombi ne ku mutimbagano gwa www.munowatch.com nabaganda banga abokubira batinas oven bano bo bakugamba nti gwewe nawe nange oyagala cake ku mukolo ogwo gwonna gwonna weather akabaga katono bambaga nene wekwate tinas oven abasangi basaidize kyali wajjala long kiralo opposite matters mall ku namba z'essimu 0775 1715 0 m 0 5 5 1 1 7 0 m bebatinas oven keksi mu grams ebitano kilo 5 ne tani ya kilo ku bafoot soldiers singa tuba tuwangudde engule tinas oven egenda tuba mu keke ngayinka ne kisawe kino sebo abokusata basembereyo ddala bannaffe abategese Dubai summer trip bano nga bakwagalana na adventure safaris abasangibwa ndababula gyebasangibwa ninga bo bagamba nti obukadde butano n'ekitundu buli mutwe okutandika nga July mpaka July 8 ogenda kubeera ogenda e Dubai mu bibuga oba mu bifo destinations ez'enjawulo nenga ku sente zino kwe kuli air ticket kwe kuli visa kwe kuli accommodation okulya emirundi esatu olunaku transportation mu bifo eby'enjawulo ku namba y'essimu 0750 M9 2019 3 bebannaffe abo abaakwagala na adventure safaris abasangibwa ku MM Plaza floor esemberayo ddala. Okay, katutandikire ku show eyabadde ku O2. Yabadde ku O2? Yabadde ku Intercontinental Hotel, the O2. Kati enjawulo oba the confusion abantu bakolaki? We yavudde kubatakola research. Nti wawuliddeko O2 nalabye binalabye omanyi tulina okukola research nnyo naye ne kale ffe katugambe nti omulimu gwaffe nga the final channel kubabuulira ddala nti tulina okuakseptinga nti no mu society mubeeramu abantu abatalina information nga tebagirina naye najja n'ayogera abantu abookubiri abadistortinga information ng'ekituufu bakimanyi naye ne boogera ekikyamu with ekigendererwa eky'okuyisaawo ebyabwe oba okitegeera ekisookera ddala sheeyo yalina kubeera Crystal Palace kibuga kati abantu abannayuganda abatakola research wawulira Crystal Palace ekimugira mu mutwe ttiimu ya mupiira Crystal Palace n'ekisaawe era nawuliddeyo omujege yabadde agamba nti show yabadde alina kubeera ku kisaawe ekya Crystal Palace naye lererere eyo n'omulekera awo oba okitegeera era agenda abeera Crystal Palace wabula era yali agenda kubeera mu setup nga yemuye kwe yalina ba indo so otu arena ne Intercontinental Hotel nayo confusion nekola kino ejja era nalabye omujege yagambye show yali alina kubeera mu kisaawe ba David mwe bakubira naye bakirabye nga biki nakiteeka mu kafo akafunda nedda enteekateeka yayo yonayo n'okusinziira ku mutegesi yalina kubeera mu space eringanga setup wagirabye olunaku olwajjo ekisookera ddala elandani yennyini abannayuganda abadde basinga okukolerangayo shows badde basinga kukolera ku Royal Regency naye olw'amaanyi ga Kyagulanyi yabadde tasobola kubanga adyayo watono nnyo era twali twogerako ne Jobs Link olunaku olwagyo natugamba nti capacity seating ya Royal Regency ya 18 ya Serena asingako kusena katono esingako kusena katono yes Royal Regency that is 1800 woba sikuizinze nnyo kale nogamba 2000 but kiri capacity seat yakyo yabadde ya 3500 but basikuizinze abantu babeera 4000
Mm. Kitegeeza nti nabateekerwa teekebwa okudyamba asusena okko abantu 15. Oba kitegeera kati nkuleetera amaanyi. Ekyokubiri, wane Uganda fitubaddeko mu bivulo. Okitegeera. Nzireke mabega wano. Onoba wulira bulungi? Yes. Kiriya. Tubaddeko mu bivulo. Ebivulo byategeka. It is a number of it is a game of mathematics. Abantu abantu abayi tulowooza nti okutegeka ekisaawe ze sente. Nti omuntu aba ategesa ekisaawe n'agamba abantu mutwalo ne bajja emitwalo esatu. Bukadde siri satu ku mutwalo. Oli n'akulaga nti asobola okutegeka e set up nga Serena Hotel. N'asaba abantu emitwalo abiri abiri. Buli omu. N'afuna n'emmeeza ze oba 15 kuliko ba sponsors bakibaki n'asigazaako nga 30 n'azitunda obukadde busatu. Ogenda okukola mathematics wo. Ngoba Serena akoze sente nyingi. Okusinga. Cost of production, biki logistics, n'obigatta n'obyawuza. Mitwalo abiri ku bantu 10. Yes. Ze miliyoni zo 2. Yes. Omutofu ekisaawe oba okyetaaza. Aha. Kaligata ke meeza. Ogateko ne logistics. Olwo logistics saawe zijjiramu. Cost of production y'okutegeka mu kisaawe n'ey'okutegeka mu conference hall. Oba okitegeera. Kati abantu abamu business tebakitegeera nabadde disappointed we nawulidde. Anyway, mukwano gwange unique juvenile era nga yabadde alina byavevenga naye sigenda mugenda mu nyoyo. Kuba ekivulu ky'abasale ekyeki? Eky'omu kisaawe. Okitegeera. Ekisaawe kyawa. Ekya cricket oval. FIFA Mike. Afuna abantu 13. Okitegeera. Naye kati nkujjira ku Jobs Link as a business person. Setup ya Intercontinental Hotel O2. Tiketi yabadde esookererwako ddala yabadde ya £7. Pound nsanvu. Oba ina calculator abandi nyambe nojjayo. Pound nsanvu, 700 pounds. Buli pound wane Uganda. 70 pounds. 70, okay. Yes. Wane Uganda. Rate ya pound eri kumeka. Nyalu nana. Sinya, kato jibale nyalu kaga. Esokawo. Esokawo? Yes. Nyalu nana. Ayu jibali dao. Nyalu nana. Jemitwala asatu moe satu. Moe satu. Omuto yingida. Muka kaga. Nebele eri kunyalu kaga. Muka bakali mitwala asatu. Watch the gear. Katunobala. Kati ezo pound nsanvu yabadde ekifo ku bronze table. Ticket yali yabadde ya pound za 5 ya normal ordinary. Nti bagambye set up kebere ordinary pound ya 5. Bronze seat jembadde gamba pound za 7. Otule ku table ngosasulayo nsanvu. Pound za 5 jemitwala 24. Yes. Go kuyingira nga toli ku bya table toli ku bya chi kati abadde agala table nga tewaji booking dewe gold table yo 10 pound niko akakula ku table abadde bayina kundi yo setup yo ngo bawa pounds nsanvu for bronze table pound 10 for gold table obo kitegeera then the golden table yenyini eri ya pound yo 10 gwe ngo tuzaka abantu bo bino nti family bikoze bitawe biti okitegeera kati ogenda okuddamu okukubisa n'oyawuza ntiranyo kigamba abantu bracket solve division addition multiplication subtraction and division okitegeera body mass yes ku bantu 14 omusajja be yafunye abantu 14 yes yeyo mutegesi uyangambi abantu 14 nga wana Uganda Serena Hotel abanayuganda abasinga ku bipimira amaanyi abasinga era badde nga bajyenyumiriza ntwala ku Serena ntwala ku Serena naye nga Serena ticket abasinga babadde either ku 10 to 15 ekinene ordinary oli yakulaga nti ordinary ya mitwala ameka 24 aline bijjamu tables nti tables omuntu gena sembyo okwogera naye yabadde gayo nga ava Manchester eri nyambira biwano nga table number ye yabadde 221 kitegeeza waliwo ezimusooka mu maaso waliwo nezimuli emabega oba okitegeera wano mu Serena Hotel ffe tutegeseeko ku bivulu ne table za 5 kugafuna osiitaana you can refer to Dana Nabatanz abayitamu okubeera ng'aguza abantu table haso gyayitamu abamu n'obatuuzako naye nga tebasasudde tubeerako awo n'olaba ya midiya ntabimuja mutuule wano mujulirize but all these were paid abantu basinga sasula kiri eky'ekkumi yes naye nga all these tables were paid for 200 plus tables kikulaga obunene bwa intercontinental yenyininyini hotel era oli yagambye nti egatta ekubisa mu royal regency emirundi ng'ebiri n'ekitundu mu bunene twalabye abalabye vidiyo mwenna nga mwalabye nga temulina red eyes
abantu abadde bajjudde okuva ku ntandikwa eno osobola kubeera nga waddola ba vidiyo eyo ng'olina red eyes nga naye jjudde red n'obaako kyolabye musa kati abeba abasinga babadde bakolaza analysis ezekibuya buya gye nasoose okulaba nga ogamba tuli murade tuli mu show nga mulinga bali mu campaign nenga muli mu show ready ngalinganga red ready ya force red owochima ina bade ngamba abantu ejjo ah Bobby Wine paints London red yakoze kyase no kyenyini nabagamba obe bifana nyumba abije mpira gwase no ne ate gundi na nebuza ateta eh yabadde ava Molineux Wolves aha agenda okulira akasimba mukubira jukira Chelsea ade kazanya ne Manchester Wembley mm nate bagamba mbo London is red nebebuza Chelsea ya blue nebebuza Charlton yetu yekomyewo kwa Charlton ya red London ebere tya red ngatu chali eno Molineux Wolverhampton. Mm. Pate Thomas Pate ya mugamba that there is a Ugandan called Robert Chagulanyi doing a show in London. Greenwich. Okay. He has painted London red. Mm. Saka na gamba ogambye eta Pate, saka jukira amanyi Bobby Wine. Mhm. Gabriel Magalhães. Oyo tamu maji. Gabriel Jesus, watch nedda. Gabriel Magalhães. But Nelson. Barisi Nelson baso kwamtegera. Mm, Basaliba. But he Saliba. Sajo mufaransa nga bategerera ddala ekintu bategera Bobby Wine baze yo kwafuta pato babaze musho bayagadde okujja mushonge bifo byawe ddeyo jukira mpira kwagenzo okugwa saba zingide bavwa wolovuzi bagira mu train bagire ebyaddala ze nkubulira bagenda okutuka kwagala okuyingira nabo basose genda eri gundi Otto Arena bagenzo okubaga maneda it is the intercontinental bagenda okujja agakalona mugulunga tebo zawe ddeyo tebatule eno mugundi ordinary mushitegera nibagamba tulinze the return of the gladiator season 2 bakubaje general show ngaye wajirabye ekisoka one tujagena kunteka teka the preparation ero msajjo jobs link ba promoters abasinga na dalaba abibwiru babeko bamuyigirako jobs link ebadala shows za badata kazo nazo zibade successful like he knows how to organize kutandikira dalala mu booking eno bantu waliwo promoter yatwalanga bayimbi e London sijja kwogera linnya lini musajja yali wamaanyi nnyo naye nga basenga batwalira ku bitole bya mmere ndi kasitoli nnyako kukanyonyi webita basenga we bagenderanga eyo ne jobs link mukama atuyamba nti abantu ba traveling nnyo tukyasobola kulimba muntu na traveled nnyonyi tewenda linnyonyi yango linnye ku nnyonyi yes so ogenda okuva Uganda eno nga sende yazikusasula naddala ezisookerwako ne bakubookinga kakati ekyo yali yakikola dda nabooking abantu nabeera nga bawa ssente n'akola promotion na advertisement yennyini nnyini ate ne bapangisizza naye ne bamukola ekintu kirungi nnyo nabeera nabo nga bakyapushinga show ti show ya Kyagulanyi bambi apushinze Kyagulanyi ng'omuntu amid stove wakati w'okwasaganya omukono ogwa kkono politics guno omukono ogwa ddyo ne gubeera nga wabafunyewo obudde ayitamu nagenda nga akola rehearsals nti arespectinga abantu ne art omuntu omulala yali gaika njagenda mbayiseemu ko Davido teyabitukola wano yajja kutuyisa mbuyisa Davido yawayisa mbwe gaja ku mitwalo gyaffe ejja dola nayisa mbuyisa era I was so disappointed okiraba but Kyagulanyi valued ekisooka art nga ye yamukola because it is the art that made Bobby Wine to become the Kyagulanyi we know oba kitegeera so he respects the art ekyokubiri he respects the audience nje yali agenda okubanga ayimbira Kyagulanyi abadde ayina ennyonta nti we mbasa erabidde sho gye yasemba okukuba eyali ebbugumu ery'amaanyi yali eyakyalenga 2018 after that abadde unemployed for all the 6 years okujjako abadde agenda nalabako oba yali arab world eyo baliwe agendako eyo nayo ne tufuna ebizibu ebyenjawulo okusinziira mbadde ngamba the magnitude of the show nti ebbugumu naki ne vibe gye walabye twayitwa ku mabira ku show yakyalenga obo kiraba so wano nayo kya playing the factor ya amaanyi nti abantu badde balina ennyonta ya Kyagulanyi okumulaba ku stage nga Robert nga Bobby Wine yennyininnyini so ekyo nakyo kibayambako n'agenda ku show eyo of course babadde balina that chemistry ne band Mike Ouma the band of sax yes Ouma. Yes the chemistry was there yanzi band oba anisimanyi the kyanzi bayina ebeyita ne the chemistry already was there that's why ntino omuntu yabadde awulira the layout ne output fe tubaddeko mu shows zanero ngo omuyimbi akuba oluyimba
notalutegeera ne bandi ye neekuba n'olutegeera nga lugga n'ogamba baddayimba kino but for Bobi Wine nti owulira buwulizi nakatandika kasineya n'otegeera nti nno bantuli kubambalamba okitegeera kakati awo otegeerera the value eyabadde mu kintu ekyo nti abantu babawadde a certain experience gye baali baludde okubeera nga balaba ekitabaddeewo abantu bangi abaali bagenda bakola shows eyo e London naye ngeri obiraba kuyisaamu buyisa kabaati ne kafuuka akabaati sidi nga bagikubye abantu bagyetamiddwa bat abantu aliivi nze show enkuba tetusazeeko naye tugende mu maaso paka wenetuuka yes tugira tugenda mu maaso kati gwe n'osobola London fe tubeere London ng'enkuba etonnya sobola bintu by'e Bulaaya eyo webituuka mu winta mba nina okuddaolina okudda ok so munaye muganda wange mbadde gamba nti value was there for the money ekyokubiri kyenalabyemu nti obala abayimbi abalina discographies ez'amaanyi mu Uganda Kyagulanyi ali ku mwanjo nnyonnyonnyo njogera ku buzito bwennyimba nti the impact ze zaalina obadde okyanyinyonyola ku discography ng'enkuba tenatutwala misingi yesebo naye engeri gyekedde okitegedde bulungi nti discography Bobi Wine aho abayimbi abakyamugoba adde bayo okitegedde bulungi nti tebadde babogamu reyo era tebadde babogamu reyinsabulidde noddala naye mbadde gamba nti abayimbi ba Uganda kyebalina okuba nga bayiga ku Kyagulanyi Robert Bobi Wine kuba yagamba naw mugenda kujjukira Bobi Wine tudde Kyagulanyi sokoleke Bobi Wine akole kyalina okukola the songs Bobi Wine ze yayimba obanga oli muyimbi wa nnaku zino nga tolina kyoziyigiramu nti nooba ogenze mu studio beera lirikale machua yimba ku subject yimba ku themes ezigenda okubeerawo naba wayise emyaka abiri ngoli wakubira let me renew my promise to you I promise lukola amakulu webayimba ghetto lukola amakulu webayimba size yo nti luli size yo bali bayimba musajja wekiwatule esawa zino Bobi Wine tukoledde ekintu ikabaka wa spontaneous freestyling amayi freestyling wa mirundi ebiri waliwo bakola freestyling nga bamuwandiise olina jja nakulimba naye nga yabiwandiika dda nekyo bayita spontaneous oba off the dome off the top Bobi Wine ikabaka wakyo ekyo kyoye kabaka yes so spontaneously size yo lwaki otananananananatawanya banne lwaki wakubaka kwenza gwe kigundi ogira dedede sajja yakoye amakudde neamana esire esanu London nesanuka awe dasizo okutya negamba ako sijja kayisange sikayisizaamu naye kakwebuza kakwenza kiyawulidde the writer the poet kakwenza nga bamuyimbidde layini eyo nti Bobi Wine asportinga omuntu mu audience n'amuyita kakati mind ya Bobi Wine nti etransformingirawo nebeera ngaetegererawo kyabagenda okugera ate nga nekirayiminga I think ekyo kyogambye spontaneous freestyling kyekyakubisa bebe mu bato nti Bobi ku music wano album zisobola okubanga ennyimba ntono kuzooli but Bobi can do one song 10 times nga luli different yes nga sikikwate nti nawe waluyimba waliwe luli kati anakuwa meaning endala naku excitement era ne vibe endala nti nno ayimba oluyimba lwa Speciosa mu composition yo tukimanyi Speciosa wanchawa naye munga katonda mugolo kye wanchawa Speciosa gwe twategeera luli kati wano mwene situation Speciosa yachuka yachuka kati Speciosa oli aha twamuvako nda luli tulikuonoza commissioner Speciosa nani Speciosa nani kakati Speciosa amtekamu omuntu omulala wano tukomishona kanafuna olio luyimba olulala nti yo luyimba lwa katwejjuka nyemfa ya matyansi neggolo abudampanga bave coach mutyansi nagamba kakati sawa pulira badda eri kabonera ne eri getwali masaha yendo mukondo awulira gye badda Yeah. Walone gwe atubulidde gwe bakanabe gwe babako sente naye kati awoloma bamukwatayo oba kitegeera nti naye kankobo Kyagulanyi alina engeri eyo eyokuletamu ebintu ebidiriva nabiyiwa mu songa tumaze okugikuwa wetutyo nga music ibyo now no one has doubt mu Bobi watuka ku stage kuli Bobi kuba asobola n'okukubisa nga tayimbye with a smile nakubirawo sho nga wagirabye yabaddemu message ki abantu bazerwa Bobi Wine abantu bazerwa politics abantu balina kyebakukusa kyebayisaawo I think biegas element yabadde sokkamwemu bamubiri
the person ya Kyagulanyi nga y'omuntu ate nga ne Kyagulanyi ne wa mirundi ebiri Kyagulanyi the artist Kyagulanyi the freedom fighter nti bituka ne byegatta waliwo abantu abagala Kyagulanyi as a freedom fighter nga wabeera wonna they will come waliwo abantu abadde missing Bobi Wine the artist obushitegeera nga nabo they will come regardless of even the political affiliation waliwo abantu babangambye abadde London nga they were supporting Bobi Wine oba ne struggle ye naye nga ate artist nga ye bobaze kumuyimbi kumuyimbi nga ye you understand nti Bobi Wine ayambiddwa nnyo nti nakufunira wonna oyinza obutamwagala as a politician oba yerida ojja kumwagala nga artist oyinza obutamwagala nga artist ojja kumwagala nga politician waliwo abaana bangi nnyo bakwano bange abali mu campus ez'enjawulo eza ba musicians bammwe naye nga baba li abaana bagamba nti principal of music yono naye kunkyukakyuka ku bizibu bye tulina abaana bangi tukiyita mu challenges zeki zezimu bagamba Bobi Wine aturepresentinga kyetuba twagala okubeera eggwanga lifu kubeera nga tutransforminga so wombuuza the message the turn up the, yes what message oba yabadde mu awo nyo tuno ya turn up ye yazi yes yabadde kubana abekalakasa abagamba nti tugende ku UN embassy tukolewe tuti yabadde kuki ebisale ebisinga ebyaddala nti build up ebaddewo for some good years nadala Kyagulanyi yagira mu politics ebadde bijja bye building so this was the right time byonna okwegatta omulundi ogumu kubajjukira Bobi Wine wajja mu politics London was a no go zone for him for some time bani yali tenaggwako so abo bonna bonna betwalabanga beekalakasa bakola ki bonna basaze ne bagamba kakigwere wano does that signify the red because the costuming yabaddenga abagamba tuli ku movie definitely nalina lowoza nti bafoot soldiers bakoma wano Kampala walabye abadde balaba sheyo there was a time nti tables nga nzi kunyonyodde waliwo kusawa bilis nga bantu batudde bulungi bakakamu Kyagulanyi yalinye ku stage wabaddewo okusaanuuka there was some melting somewhere abantu tables ne bazivaako bonna bonna ne bayimirira paka like for 2.5 hours ne balaba show the excitement ne bugum erigira ku Kyagulanyi ng'omuntu naye walabye the stewards bano abamanyi ba stewards bano ababeera mu kisaawe nga balina preventing abantu okuyika mu kisaawe kati walabye abo abaana brigade yeeyo yaba foot soldiers beeyo sebo ne ngamba ne London ne waliwo ba foot soldiers because waliwo abantu akusa kigambo nga foot soldier ng'okuvoola okimanyi but the sun kitutenga kyakuvoola it is someone are very dedicated to the cause ngasobola okuba nga yiwawo mbiriyona expectation yeri yawo because ba foot soldiers babantu abalala ba political parties endala is about waba tewaliwo kino tebajja ne bana abaana abasinga political positions zindi kandekane nye wano ndafuna kwa minister so foot soldier wa people power cause ye ajiraba mu leader we kasita ajifuna jaji mutu definitely nti leader mkwatidde omumuli naye kenyini nyini foot soldier nayagala atuukeko wali so mubeera muli mu alignment yemu we muti kyekyenja ule kiri ku people power movement oba kiraba mbadde gamba engeri gye bastructurinzemu those chapters ezo naddala mu nsi z'ebweru ezo olaba UK olaba abadaaki eri Netherlands olaba Canada ne USA era ngenda kubuulirako maaso awo okitegeera kati nebikombayininga omulundi gwe gumu era kati nsaasira nnyo abantu abagamba abadde bawandika propaganda n'okwogera nti kisala kisobola kityanga mulimu ne organization za chapters ezo ez'enjawulo kubanga nalabye penge kyemanyi tabeera UK abeera Sweden nalabye Rich abeera Netherlands olaba abasajja kwenza abeera Germany Germany ng'ensi emu yokka yokka ya producing abantu nga 200 abavudde Germany Hamburg Berlin Munich abazze olaba abantu abavudde Ireland abavudde Scotland ne bajja e UK olaba abantu abajja kuva lwa kusatu nga babadde basula balinda show ya lwa mukaaga because of Kyagulanyi oba kitegeera so kikulaga amaanyi naye engeri gya mobilizinzemu abantu okubakumamu ekintu ekyo n'ekisemberayo ddala nti wano mu ggwanga erya Uganda tuli very challenged naddala bannayuganda abali wano abali mu abafuna obuzibu bwe bumu nti nno obeera wano Zaneru ng'okimanyi mu nsawo temuli wadde 10 ng'okimanyi renti waka abanja ng'okimanyi school fees abaana kulwala biki ng'embeera mbi naye nga you cannot take part oba kitegeera one ng'olumu oli otidde two
civic I told you aware of what role you can play muchino no better much into you to have a politician zavio which is not right obochi tegeera neba naffe abali ebweru w'eggwanga bali mu diaspora abo batulazeeko ekintu nti wadde tebali ku ggwanga erya Uganda gye bagala enkyukakyuka but wherever they are playing a highly significant role, much more than us abali wa role ya politics si katuwane waka role ya ba diaspora abo diaspora society evuddeyo nnyo mu Bobi Wine on yes is it about him nga artist oba kiri ku message ye oba kiri kukuyayana because nze kyemmanyi buli muntu ava wano tavao mirembe nano versus ya nagamba njagala genda ko Canada obetaki mbere mbala kulema wano is it their desire to come back yes nga bagamba katufuneyo muntu aliye wakatutereleze mbera tudde yeah. Oba kale ne tubate tukomyewo can we give our people what we have seen that is better ekiri wanonga tusobola kitwaleeka kituufu ekisokera ddala era kyoyogedde bantu bangi nye tundutundu lyabantu bangi nye abali ebweru w'eggwanga not because tebaagala nsi yaabwe Uganda bajyagala naye mukubeerawo wano mu ggwanga erya Uganda waliwo olaba nga olina okutanula ku bigere ogenda looking for ekisokera ddala better opportunities better opportunities ezo wozifuna tewandiyagadde ate kuwangaalira eyo kufiirayo obulamu teri muntu atayagala waka naye muli obalabalamu n'ogamba singa nzira ye waka ku mbeera ekyalinga we nagireka nezino zenkoze eno ziyinza okufa walinza obutabeerawo ki because ebintu ebimu ebisinga okuba nga bisumbuwa ensi tebyawukana nnyo na ku governance ate kati bannaffe bawangaaliddeko eyo they've seen so they would want at least to emulate ebimu ku byo bibeereko eno eggwanga lyabwe litinte lyeyagale nabo beyagale maybe abasinga bakole ki bakomewo n'okuziiza abalala okuva wano bagende eri oba okitegeera byebimu ku bisinga okubateekamu vibrance okubeera nga they are taking part they are taking charge they are taking responsibility mu nkyukakyuka yeggwanga lyabwe oba okitegeera kakati zi planes omulimu gw'amaanyi nnyo abannayuganda abali mu diaspora mu nsi ez'enjawulo beekuŋŋaanyizaamu nnyo ebibiina ne beekumaakuma ate ba presidents abalala abadde mu opposition tebafuna nnyo omukisa kuorganizing abaganda baffe abali mu diaspora as Robert Kyagulanyi has done tukirizo batukigaane Robert Kyagulanyi agezezaako nnyo okubeera nti no those chapters and chatters is it because of the generation shift nti Bobi Wine woba oyogera naye nze we mba njogera ne Bobi Wine leero nsuubira nti ensonga yange agitegeera nnyo okusinga muzeeyi gundi weyandigitegedde newaaba nsinga obukulu tasobola kunsinga myaka abiri kituufu we are in the same age bracket nti tusobola okwetunuuliramu ne tugamba tandi wala okitegeera so ekyo kituufu kyensuubira nti n'abantu abasinga bali ebweru si bakadde kuba ebweru tebeereka ng'oli mukadde wadde ate omukadde yagenda n'abeerayo ate ye tatera kwagala na kudda aba yakita kyonna nti abasinga Robert Kyagulanyi Center mu kyasinze okuba nga akolera mbadde nga nzija nkyogerako is okuzuukusa generation yene ento okuba nga eri participative mu politics n'enkyukakyuka ya politics mu ggwanga tekyaliwo oluli twali twesulye ogwannaggamba but because he's one of us muvubuka munnaffe ogenda okulaba nga mu ggwanga erya Uganda mu generation ye wazine n'abeera active mu politics era yebadde shift ey'amaanyi mu bavubuka kugenda okwesimbawo gye beesimbye n'okujja mu politics ono omulala nga tolina position zaneru naye nga olaba you're taking part you're taking responsibility kati ne mu diaspora nayo era ogenda okulaba bannaffe abasinga era nga tuli mu myaka gyegimu nti twetegeera tutegeera ebizibu byaffe tutegeera nanyi asobola okubeera nga abisolovinga because is one of us kakati we kisinza okubeera nga kikola ki kibi kiri in favor bakiplayingira in favor of Robert Kyagulanyi Center and NUP diaspora community erina omugaso terina eyina omugaso lwaki nkubuuziza ekyo waliwo abajja okugamba si nti sikitegeera but I want people to know waliwo ajja okugamba we bagenda is to become citizens beewaayo ne bagamba tuli ku political asylum tuli ku ki ne badenouncing ensi yaabwe waki ate bafuba nnyo okubanga bagitereeza ebiseera ebisinga omuntu wabasabye asylum nga musabidde ku political grounds kiba kitegeeza nti singa wabeerawo enkyukakyuka mu nsi ye buli kimu ne kikyuka aba asobola okukomawo oba okiraba so aba alina okupulayinga role eri ndowooza zirina ability ya dual citizenship nayo kisoboka nze nga we nkugambye tewali muntu ali bweru wa ggwanga ujjako abatono sijja kirulinga out atayagala kubanga akomawo mu nsi naye ebiseera ebisinga wookomawo
status kunge chali nga wajireka. What is now, why the essence of coming? Mm. So, as mu crows, banafezi bazanyi, nzijukira mu 2021, nga tuvudde mu kalulu. It was, I think, around March. Delegation yava na Uganda, ngekulembedwa Chairman Nyanzi, ngekulembedwa Mwadanku Nyinji, waiswa Mufumbiro. Nibagende Amsterdam. Amsterdam, waliyo chapter, yaba na Uganda, ba NUP, yaba kunganireyo. Bakwa te kubo, nibagenda ku offices za institution, yamanyidwa nga Netherlands Institute for Multiparty Democracy, wa governance. Eyo nonga yemu, kunsale, ezibadde ziteeka sente, mu interparty organizations. Yes. Kuva 2010, ngiteka musente, NIMID. Mkuteka musente, of course, ebimu kubirungi bya iPod mu theory kitwali tusuubira nti mubere nga musobola ebibiina byonna byonna musobola okubeera nga mwekuŋŋaanya mukole summit mubere nga muyita mu bizibu byammwe. Like there is a dialogue we muyinza okukuŋŋaanira but obuzibu oba challenge ebaddengawo nga NRM as a party yesinga okubeera ng'efuna at the expense of all these other parties. Okitegeera resolutions upfronting and let us do this financially but putting in action bye bateesezzaako financially ino kyali baddaawo nayo kiri essential naye olumu bizibadde about the reforms nti mwagala kubeera nga mugazi ya multi-party democracy mu ggwanga kubanga likataletto eddene okuva eri mu NIMID naye nga all the resolutions ze mwagala let us do this temuteeka mu nkola electoral reforms byani byonna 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 democracy violation of human rights bingi nenga tebikola ki tebiteekebwa mu nkola wali NIMID ebaddenga because kuva mu 2005 bali batekawo the political parties and organizations act ya 2005 eyamba okubeera nti no sente zijja mu bibiina by'ebyobufuzi era sente zaalinga ziri 10 billion nibazi raising paka ku 35 billion naye that 35 billion nga zirimu engabana egy'okusinziira ku representation mu parliament era NRM yabadde esinga okubeera ng'efunamu sente ne paati ebeera eddiriddaawo ebaddenga FDC emabega wali esaba zino NUP ekyo ne kibeeraawo mu ngabana ya sente naye nga eri constitutional okiraba n'emirimu gyegenda okubanga ekola nga baagirambika ba administrators abo boolaba for example ku NUP balina okubeera nga basasulwa ba political analysts balina okubeera nga basasulwa okubuildinga structures okukola kino kukola kiri okukola kiri nga bingi era nga sente zigenda era bali babuuza accountability that is sente zisinga kubeera nga zikola ki zigenderaawo okiraba naye above all ekibadde kisinga okubeera nga challenge ey'amaanyi badde gamba obutateeka mu nkola resolutions. Era summits zitandika very late mu 2017, 2018 neya 2021 nezikomaawo ebina nebigamba enough is enough. NIMID badde nkunyumiza ezimu ku rules baganda afa bawangire Netherlands bakwata ekkubo ne bagenda ku offices za NIMID. Ne bano ne babyegattaka bali bavudde Uganda ne bagamba temuddamu kufandinga iPod. Because of the reasons I've told you. And that was it. NIMID negibeda negamba naffe awanyiwe waawo neerekera awo. Ono mu ggwanga erya Uganda era ne Democratic Governance Facility. Nayo basoka ne bagigamba mbu simanyi bikoze bitya ne bagigyawo. Gundi parties ne zirwana ne zigamba ne sources zaffe zifandika zigenda zikendeera. Gundi mugikomyewo ne bagikomyawo era bamaliriza bakikoze ki bagigobye. Kati iPod fund awayo essaawa zino ye government nga yokka. But we suppose they will not be able vis-à-vis the interests they in against these other political parties. Kati AOM, Uganda, AUK, AUK, Downing Street, a Westminster, Mayor Biabi Mugumera, Bakungana, and Baganda offices, Iranga Bagala UK government, cutting aid, abduction is in Gazisusi. Era in fact abajjukira abana abagenda ku studio nga bali mu kuyimba oluyimba lwa tuliyamba lengule obajjukira nga bagamba UK government enough is enough stop funding up to paka nga bino bikoze ki bikoleddwa era mu lunaku lwe lumu Capitol Building e Washington they did the same era lunaku lwe lumu ne bakikola ne ku Mature Public Affairs Office era e Washington olenga rolo yaabwe for them they are playing a role. Diaspora community. Yes. Nabadde nkebera nga US government yokka is spending above $970 million okuwa Uganda omwaka mu military assistance mu developments n'ebirala
Ochidaba. UK government yonge spending between 200 to 240 US pounds. Yeah, mu government ya Uganda. So bano banafe bo bagamba. Nti you government si wano. Stop funding because if you fund bibi ne bigenda maso mu gwanga la fuje tuli. Abductions, human rights violations, jerima binge. Obochitegera kadi nkulaga rules. July 23rd mu 2018. Kati nkuzza ye mabega waliwo chapter jibaita cloud common league of the Ugandan in diaspora cloud ebade ko zero ya manyi nyo era nayo e Boston yagenda wa mchala Evelyn Anito mumanyi yali minister wa minerals I think saba zina chirimu nya mtoro nayagala agenda asome munna ne ba mutaddewa simanyi saba zino kwanze mojukirako we have the maje sio yo you have the maje the government ya Uganda gina spending above emitwalo mwende ja US dollars agende ku university mjibaita Tufts University abirenga asoma bana Uganda abali eyo nibye kwata mu mulimu nibagamba no enough is enough nibagamba university eno it cannot happen agenda somere Russia ba musindikara Russia agenda somere eyo amatic country nga Russia olengera role era diaspora yes era cloud yeno ere yamba ku mubiri 17 mutoji kwatako era nabo nebagamba enough is enough nebakuwa rolo yabwe obo kitegera so ngawe nkubulide all that background chukulaga role eyabaganda baffe abali mu diaspora inga baina okuyaya na kwa amanyi okwensi yabo okukyuka n'okusinga even if abali ku ground abali mu gwanga lya Uganda fitwe base nnyo tubongose nnyo twekwasize ebintu bingi nnyo tuli mu blame games gundi takoze kino gundi takoze kiri negu okoze eki Before blaming Bobi Wine, what have you done for your country, Zanero? For you, you've played your part. Sigamba gwenga gwenye mbuzo. Mbuzo ya mpulidiza. Yes, you can blame Bobi Wine for this and that. She's saying it. Mchimu chigenda kubanga chitu kilide. Nenga tunama msongamu runebu oti, zinengali nya zisonze mwani. Guoko zechi. For us, tugamba, tugenda playing a role ya fefenga. Ni walu watapina role ya playing, zeni inga atali bubinyo. Kale, tudeyo wali kusho. Yes. Narumansi. Yes. Narumansi nani? Ne super siyoza. Yes. Nada ndiso kuhuli laba narumansi nga waziza na womo lio. Definitely. Walo narumansi ya zizo. Nga sina gena ku narumansi ya ziza mulio. Nga tucha lila kusho ye njini njini. The return of the gladiator. Awa mtuwa mbadiboda wambu za antambi. Gladiator, gladiator. Gladiator? Yani gladiator. Gladiator. Chitegeza chomanyika tiziwai ni barukeza jagana the juggernaut kalingenda kuyongera ko the gladiator ah gladiator tulino chimulekere chimulekere cho sebo kanjagamba the Spartacus kale aha gladiator gladiator is an alias obali nyaddala eri atu mwachagulanyi gladiator abamusajja mulwanyi namige omusajja omudiribada so Bobi Wine mukaseda uyayimbire nyimba mu kaseera we yabeera ghetto president nga representing ebirowoozo by'abantu mu ghetto nga biyisa mu nnyimba ze yabalwanirira nnyo mu mbeera n'afuna erinnya era gradiator ghetto gradiator ghetto gradiator abamulwanyi nga oliwuli erinnya liggumivu nnyo gradiator gradiator litandikibwa mu ancient Rome Rome eri eyedda nga bakwatanga abasajja abasinga balinga nga ba criminals abamu nga balinga ba slaves nga babakeepinga awantu naye nga babajjayo kubanga balwana nga beerwanisa balwana mu bazitanga zi Coliseums okitegeera nga balwana ononoono nga nebajja nebeekuba March of Death yes avaawo yes gwe bakwasa omulala nga balwana era batukanga kaseera nga audience eno ekola ekigalo bweti manche kiba kitegeeza afe era nga omuwanguzi ebiseera ebisinga kalinga ku ba slaves ofuna eddembe lyo okitegeera kakati abasajja abawangulanga bawangula entalo ezo battles ezo batanga ba gladiators kwate zalinga nyangu zalinga mu okufa kati ye Bobi Wine even is also a political gladiator saba zonakuba tufago gyali mulimu nokola ki mulimu n'okufa omukuba Roman gundi abamanyi yali bali yamwita yes ba emperors emperor yes Julius Caesar era ku mulembe gwa Julius Caesar ba gladiators abo nga fusobola n'okufuna pairs bisatu 300 nibaluwanagana lunaku lumu kwekuba ngina abantu bafe essanyu Julius Caesar yayina mukwano gwennyo bali bamuyita Brutus Brutus taata we yafa naye nga taata wa Brutus amusaba bamuyita Pompey nga takolagana na Julius Caesar
Tandi sokunde kano wendi na yaba labi uwa goverera. Genda mba. Pompe ya ita kwa na Julius Caesar. Mm. Nga ya linyanga ugamba opposition. Mm. Ali mkubida nga mvuganya. Mm. Chatu kechisera Brutus na kwa na Pompe. Mm. Bajeko Julius Caesar. Julius Caesar na yaba lima. Na defeatinga Pompe. Brutus na wanika. Brutus wa wanika na mgamba kwa tewali buzibu. Na mwa amnesty. Mm. Na beda mkwano gwenyo. Mm. Na ye. Julius Caesar ya tuke chiseira. Mm. Na yongeza mugia. Eali Republic, Roman Republic. Inefuka Roman Empire. Nga yina chisajia che chigundi. Chi Mark Antony. Chalishi jono chichi jeno che. Nga yabatabari entaro. Mm. Brutus na gamba enough is enough. Nga yali Empire efuse monarch. Eali Republic efuse Empire. Ni inga tayo. Nuvumbu la ususi. Mm. Na kwa gana mga anda weka Cassius. Mm. Ni assassinating Julius Caesar. That was 44. BC. Jukila Julius Caesar zaliwa 49 BC. BC, 44 BC. Before Christ. Before Christ. Mm. Echa uunyi santi. Hadi ya wibala angevi uvi BC. Oh, waya, saja la wangi. Echa uunyi santi, bava angeli wa gulunga wa kilida. Mm. Julius Caesar zaliwa 49 BC. Mm. Bama sasenga 44 BC. Chaliwa the other way round. Mm. Obo chitegida. Kakati, eyo, ancient Rome. Mwemari ingawa, saja wa gladiators, abaru ananga. Nebi janga bichuka, bijanga bichuka. Mpola, mpola. Trajan ye wajia, na yali emperor. Trajan ye, from 300, yengo unaku urumba soboro kuruwana nga payas, nga nkumibiri. Kuruwana muruwanyi. Kwa hivyo nama tujiri nja gradiator. Gradiator, ndio wawamu sajia namege nga muruwanyi. Nga aruwanyi a survive match of death. Yes. Nyingi, so, Robert Chagulani sentam. Mumuziki, ya survive nga matabanga Noah. Mm. Eda mpolitik, sa survive nga temtusezi iti dide. So, is a political and artistic gladiator Robert Chagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Tudde wali kuba Nalumansi. Neda katika leo tatoka kuba Nalumansi. Mm. Sheno. Yatandisa okuteekawo emboozi. Mm. Nti omuntu yenna ava wano e Uganda. Mm. N'atugamba agenze kuba kivvulu nga posta tugirabi. Mm. I not tuwa ku butambi ne tukakasa. Kituufu. Mm. Kakati challenge eriwo era nadde njogera ne muganda wange Jose. Jobzilink. Mm. Jobzilink ye promoter wa manyi e UK. Mm. UK yomuku nsezi singa bana Uganda ndo za banji. Awo. Kusinga kunsizi nenda lalala. Nade mbuza, abala bisho jena koze jona mbuzi zanti. Iii msajja wange lwaki tomutegeka. Ani? Muganda wu. Umedide nchima. Nangamba, nandi ya gade na ye. Ha. Jukila hii msajja wa business. Tasola kukula chintu chingenda musala. Hmm. Iliadala, there is a challenge of some artists. Kola even okufuna abantu ekikumi London ebya nziza gamba chovala abantu ogenda kudayo mu archives obeka abayimbi bo typinga olawo abade bayina workshops mu diaspora edanga abantu gamba yali bafano oyo gamba naye abantu bimbira bagende weru ne bakuba sho olumu akola bano poster kufunira ko lugendo kugenda nenga atuke eri abavuwa usipate ne bulubala balo butono tuno olosi ne bela just waya yes kata yo ye kutute sija irozo na Wanza ati chikuboze ntia wali wo muyimbi mu Uganda kata enzo tuwa challenge nategeka ko show mu Europe eyo oba America oba wabweru diaspora nafuna abantu abo tewali wano Muzachi gambi wano nze Frank. Ngatuli kundongo yo kate muli bya uvuzi. Yes, temuli. Tewali. Mm. Yes. Ela record Bobi Wine yakoze gi abantu 10,000 ababali mu diaspora. Tebanga yali. Tewali muyimbi wa Uganda yali achikoze. Tewali muyimbi wa Uganda agenda chikola. Very soon. Tewali. Ale doctor. Doctor akoze ko shows eyo. Ela banafa abali basobola kutubulya numbers. Nze siri yo but I've been told. Numbers ezo tasobola kuziringiza ko wadde. Yes. Izo namba zino si ntene. Yes, si ntene. Sure. Kwa bakugambye Bugambi Royal Regency ya 18. Yes, the other one is Baguni bali ruda wano bali yeni bagenda le rutalo nani. I think bali ku Royal Regency. Yeah, that was bana yona laba ngeke kubiye. Yeah, ebe kubiye. Kiberanga okwata show Little Flowers. Geli kuba ku Eden. Wabira wakubiye era bantu balaba. Na yuli nakwata show ngeli ruda wanga ku Uma. Muhanje. Like there is a difference between someone who kubide ku Eden na kubide ku Uma. Okay. So Royal Regency itwalenga Eden Service Park. Then Intercontinental itwalenga Uma to mtu ajikubia jiggard. So
unless otherwise. Garaji kubye mu foreign land. Yes. Mm. Atenga ye main act. Yana badde nino muyimbi gwe challengeinga. Muyimbi oyangambye ntambi ndaba oyisawo nye chintu cha Bobby Wine bichi bichi na fetwa kuba shezo. Nambulire nsiza abadde nga kuba mushoze zo nabantu ngabanji. Ibyaddala ngabantu mwebali mu stadiums mwebali. Ne mugamba njagala improving le chintu chimu bagu ali main act. Oba wali nyongeze. Sikuyimba kushono okwata video. Nti osobola okubeera nga gweza neru an upcoming artist. No. Chameleon ngategese show erugogo. Noja noyimbira ku stage. Ne nkwata bu video. Yes. Era abantu ne bampagira kwa. Era abantu abatakimanyi bajagamba banayo era abantu abagala zaneru. Nga bayitirivu nnyo. Naye ngo zenga mperekeze ku sheta liyo. But mze my challenge is for that artist. Ya ajirebu jizenga ye main act afuna aba abantu. Omuti omugera yabadde. Ngabaze kumulaba. That is the effect endala. Ntino baganda feba nzo omuku bantu abagamba nti buli muntu alina choice to affiliate politically where he wants. Ne challenge eri kubayimbi bafa aba affiliate nze ne NRM. Waliwo kyofiirwa mu diaspora. Obo kitegedde. Kati laba bayimbi ogenda okuddamu n'otracing nga n'ogamba yakoma ddyo bbeera mu USA okuyimba nga kiseera kine nga kyamabega tanda bakukubeera ng'akonvaatinga ate omusajja gwe baawa amaanyi yakikubye saabayimbi big eye saabayimbi yagenza okugendaeyo ngaowedde show za Uganda ziri bukusi miezi esatu kati ali eri ali mukulya ku sente ya King kati King Charles oba okitegeera ye yakitegeera nafuna sente ya King Bebuze bwebuza not so musajja yazijja ludda okubanga ayagalwa bwatyo unconditionally. Manyira avo yonga teriko condition wad nga bantu bakwagala bwagazi gye nsinga okwegomba. Twale tukaba banalumansi. Yes. Nalumansi omu abedi bwanika. Yomu ku bebayisizzaamu. Mpozi bamuyisizzaamu. Mu freestyle ya graduate. Yes. Kakati nalumansi kye yakoze. Nga naye agenda ku mukutu gwa X mwe mwali mmanyi nga Twitter. Nga naye ayiwa obusagwa. Ng'agamba ki? Ng'agamba omusajja omu abeera eyo, abeera kati mu muziki, biki biki, politics w'ennaku zino akyuse nnyo, woowe yaaye, sikirabangako, era mmwe abamugoberera muli ku byammwe, mulyeke amanyi ng'akoza n'owe bwa. Nga n'alumansi bw'agamba. Bw'agamba nti politics ono omupya, nti Kyagulanyi akoze ki? Amwonoonyi. Naye ba politicians bana abakaddi inga babbo omusolo gw'omuntu baba sende za government nadala sende z'omwe w'omusolo abakadde sende yone ya government bayamuwa musolo keberoni oba grant baba jituwadde nga tuli jisasule eyo obanga bajituwadde buwinga bana Uganda seba ya government. Yes. Bazibbye kwatu nayo w'ebitaano katuli kuba tuli ku ba politician ya bakadde n'abapya. Bana bakadde bagamba nti wana abapya bakoze eki? Banoonye politics. Banoonye. Ne katika nkubulira abakadde bonoonye wayinoona politics waffe. Sente bajibanga tebalina gwe babuzezaako. We've seen incidences. Beyamba za masuuti ago. Ne beekubisa obukalu ne boogera Shakespearean English. Ne mutya. Waswa. Ne boogera Oluzungu olwo. Mwene mutya ne mugaba ne bategeera nnyo. Naye nga tugamba Oluzungu luggwera wa luggwera mu nsawo yange mulimu ekikyuse oba ebeekalidde. Ba politicians aba bakadde. Saagala muntu ayogera Luzungu ng'ensawo yange tekyuse. Weebale. Kuba Oluzungu is just a language, a mode of communication. Ba politicians aba bakadde. Be bakabaka mu kukola double deals. Twabawuliranga kiro bayambalanga ne zi Gomez. Ne babako gye bayingira. Naye buli gwe bagambe yayambala Gomez. Yes. Bimala ne bivaayo. Yes. Ba politicians aba bakadde bakoze kye bayita political nomadic pastoralism. Tebalina we banyweredde. Kati la muganda wa Foyo na Lumansi yalekawo ekibiina kye PPP. Najja nafuna amasannyalaze eno
Kumutu ya mfunisa masanya la zenu. Handa njakuga ma politics sidini. Sidini. Kwa soro kuchusa, according to agenda yoru na. Katuwebanga sidini, atuyambe chimu. Kwa ta PPP yo. Ojiwa agenda yoru na. Yes. Ojiwa masanya la zenu. Otuwe that alternative credible leadership. Ya ukana kuyacha agulanyi. Okay. Yes. Kupaka docha alimu nyumba ye. Akwade webege kochi, oruba. Kupaka dosula ku street. Ekitiba kya ine sabazino na romance osula musubi owekabone nyumba weri yes subi owekabone da tyalifunya ku kitibu echo but because of chagulanyi abasajja aba bakulu abaine envi bagambe ekirete envi babwongo bukade magezi mubera bwongo nayo kuberanga baba gwa ngo babwesera munaye nola birawongo ufune envi nayo kuba asimanyi njamala kuzifuna nayo kubanga batuso kubanga abagulanga goods mu supermarket mfunda kone bana abapya so na romance atuyambe chintu chimu ave mupate yo musajja adeyo mu PPP yakambya atya politics kati wakuba muziki yagaye mna politics wena kuzino wa new generation chagula nyamono chola kati bade ndi kubaba kadde atengereje ba muono nam ne batuka no kujja mu nyumba yono omuto okufuna ekitambulo kudda mu parliament ndozo lengera minzani weye kubide ndiye kubide nyo mu bana bana abakadde ntwa abakoa labutogera katika mbatu lile ntwa abakoa generation impi atent dechi we are tired of them haka mna let them be diplomat wagambe we are disappointed zili ntwa abakoa anze kali kali control yenga nzenze nabakoa katiguba katiguba bagala bazili bagala ngambe disappointed omuda so kuba disappointed ga lega takoye anze nze nakoye I've seen enough of them. Yes. Kambere neba na wapya kale. Bobby Wine akube music we. Ne music we wabiranga solo okutuongera mu vibe. Ngalina ne message. Olaba ne bali mu nsukira bafisanga obo de music nakuwa. Amanya manyiga music amanyiga art. Achibuze Obama 2008. My president is black. Nas ne Jay-Z. Achibuze ba South Africa. Yes, mu apartheid. Na achibuze ba lake Dube. Ba Lady Smith Black Mamba zo ba Yvonne Chaka Chaka ba lake Dube ba Huma Sekera ba Miriam Makeba. The role they played. So, politics so yo abanga yalaba mupya. Yali weddera yakola ki? Yakola chinene nnyonnyonnyo. Nabo we bali munsika bali munsiko moto na waka Sergeant Chifurugunyu. Panji. Watch the gear. So you can't fault Bobby Wine to be what he is. He was the first an artist, and he will always be an artist because he uses that art. Okuwe danga message ya jikolachi, ajongera yomu bandu. Yes. Bebo. Dokuchikati. Bebo. She wedde. Are ya wedde. Eh. Tuina msajja fe Dr. Kiza Besigye. Amazari wagi. Amazari wagi. Yes. Gaddi. Tegawidde. Ye, na ulide kama ulide. Ngabaga amba. Esawa yona. Bafutu sodi abawa. Abanyo miru wa mukomba ati ezare diyesu. Jandi wanga jiu unye kati. No, of course, neruli cha, bali bachi isada, but the contradiction yedi wo, tichidi vede kiria. Kunzika sana laba anga, bala mwaino mtu guwa tetea na ya mtu wa president. Ama. Nga yamba de the same, atecha asibi sabalala. Ndaba wo contradiction. Wow. But okwatu wako nukuli very selective on whom they want to. Oh, so the problem is being selective. Definitely. Kubawa maulese, jona adina wa maulile, nga andaba. Yabadde Fred Enanga nga alabula abantu abambalanga mbwentu nga ya poliisi buli kimu era ekibiina kya Nuupu kyanokoddwayo n'agamba bagenda tandika okubanga bayisaamu eggaali ne nfuna okutya naye ate olese highlight nti Balamu yatuka okutwala omuntu ali ne mu State House kumpi ne wali ewa muzeeyi yes. mukombatiyemu and there was no harm definitely. Nenga wali abana bali mukrotingira makomero olwecho wabawo contradiction. So arrests za Uganda ziba selective. Yes, ziba selective nyo kwani gwe bagala okubanga bakwata n'okumusaka ebintu. Okay. Yes. Okay. So waliwo okutya. Yes. But I think ekibiina kijavayo kiwe stand yakyo. Then nawe era ng'omuna Uganda. Osobola okukiraba n'olaba ki ekyokkola. Twabadde na gundi, twabadde na ki? Twabadde ne
Gundi eno shoje twakola luli weekend ye wedde bande bakuyisamwe ga. Yes yes. Ah mukuvuma mukubera kwali kuvuma kwali kuddam. Ngali what were you doing? Ngali nzidam. Walio damu walio wako barizo. I was countering. Double, eh double standard double sword ye sala wonna. Aha. Mm. Ah wajayo highlight yokubera anti no. Abana banu. Mm. Bavuma nyo. Mm. Era mu weekend ngo anto mkuru ya gamba. Mm. Nti cha anti yali alikuchagula nyinga wali Buganda weta food day yo yes. Weta food day but he wanted chagula nyo kumusige chifana nye chivi. Mm. So he was trying to qualify. Mm. An argument nti chagula nya atuma na abawagizibe. Mm. Ni balumba institutions ngea ya culture ya Buganda. Mm. ne ya dini. Mm. Ni babiranga bavuma bakuru bayo ndokumanya mwana oyo muchi mubinyo twade tuliyao eh kisa cha Yesu kisa sacha mukama oyichaka kisa cha mukama eh amoli ya chuma cha Yesu yes. Kisa cha mukama. Mm. Omuzaje yakola ekikolo ekyo ekyo chikola chiba chachi che sitaza nyo chikole che sitaza gwanga lyonna. Mm. Yatuse ku bukuru yes awo ningamba ah che chigenda maso wabitegedde andi kati chinakoze nafunya amazi. Mm. Ninaba mungaro ne nakuzira kala nyo kunaba mungaro anti nze kati mbera mbe chinayogera chiba chitukiride. Mm. Obo chitaba. Mm. Nti obango omuganda wa foyo mukuru wo bomadire nchima agamba anti eno bavuma. Mm. Obado gamba bade gamba anti bo ababwe. Mm. Omuntu ngo kisa kya mukama. Mm. Afisa oku ne kubudde. Mm. Wabanga ina chata kiriziganya nacho wabula mu kifo kyo kuwayo argument ye because in world je tulimu. Mm. Wemba sikiriziganya na Zanero the best I can do is to come and out argue him. Mm. Obo chitabwe obo like insane ngi je kutwalamu. Mm. But for them what they do if they are frustrated. Mm. Oli agenda kisa kya mukama. Mm. Na afu na recording a video oba ya je recording a simanyi nchi akalu ya je recording ah rede yo video tele aiza je recording a musi boy ya yo video bebe no wote gawali stand no duko lawo video wa TikTok kokwaga sebo no muntu abagenda ku recording yo video aizo vuna sirano omusaja ya fiso obudde kisa kya mukama atekamne kubikorwa natekamne kubikorwa eh. Na gamba ganda chino na chino chino nayogere bikanka nabinje eh. Twali tumanya chiwe teyetonda anti okwetonda chira teyetonda okwetonda chirala na chikolwa chirala. Mm. Nandi omanyi munsero je tulimu. Mm. Tukirizganya mukusonyi wagana kitufu era omuntu abavu deyo ne yetonda. Mm. Ngategedde ensobirie. Mm. Nzamu wanu paso na sobolo okumutegeera nange namutegeera nenze ni mukwalifyinga chiri. Mm. Nti bo mu bunyivu bwabwe. Mm. Bakole ebiri extreme okujjako bo nti bote bayagala kusonyiwa. Aha. Kye kizibu kyabwe bo bakole chiri extreme nti omusajja. Mm. Afisa obudde najja mu empale nene nnyo bwati. Mm. Natulage ebibuga byabonoonyi. Mm. Era kuolu na inadiru jina yingendo kukuba ya fakuwa na lava nero kuhilo msajia simu na gaya sende sigila zikuwa chesha singo kunu makuogu na lava chisina chisina kulava na mkube chisilani obo chitegidi mu NRM mbawagi zibayo bakada zibayo mbanji hapa kote sa platform zezenja uro kufuma. Mm. Kufuma chagulanyi. Mm. Mune mune pastor inaji asabiseyo omulava anti yavane kusamonizi ezo kubuli la bantu. Mm. Sho yene gundi yene nani sandi service na jima konga kuba chagulani. Mm. Waliwo TV namba je badedicate nyo kubanga kuba chagulani. Waliwo TV nda kankunyumize kano. Mm. Ku show ya ye London. Mm. TV ziri bili. Mm. TV yem ebera waguru. Mm. Teba ina che ni cheba highlight nzi wade wade ku show ya chagulani. Mm. Because it was positivity. Mm. Ne mu maulide ga wagesa we bakuwe mitwe ne schools zista kuatagana because bikuba chagulani. Mm. Endale li side ze kansanga. Mm. TV yeyo yo chi yakoze mbantu bona bona abagenze ku show ya chagulanyi. Mm. Bajye mu bigai ye kaika ne bamulaga ne bamulaga nti yakobye chivu e bigai nagenze kuda mu schooling nga tebaliwo bayogede ku chagulanyi. Mm. Na yulu nako olwa lero. Mm. No lunako olwa jjo. Mm. Ba presenters babwe bali mu kukumba omuliro. Mm. Mu bigambe biri mu kuogera bana abantu abalala nga bakuba show ya chagulanyi. Mm. Era bali mu discussingako biashiza mu romance ebyo. Mm. Bine bya bala bagamba musho yakoze bwe yakoze bwe eti. Mm. Bali mukubira nga byokumamuchi. Mm. So yegwanga lyetukola chi yo manawa na Uganda kitulimu na Uganda bagamba
Basinga wakala jamba ulira mavi. Chitofu. Gamba ulira mavi gakolera dala. Neba gogera kuchagula nyumuna echeu. Nisakwa na mauli ya mavi erije gali manji. Walo wakatambike na linda bakali ka message ya idi. Kati principle ya itamanyi. Ndi kamera bazita deko na abo zo yai. Egeri jamuleta makazi ndalo segaje munja karamu banayi. Si yeyo jo gamba ti yeyo yeyo. Abantu bajibwa. Obochitegeya. Ndi ne entertainment shows zabwe. Wadategeri yali entertainment. They never. Obochitegeera. So digwanga litutambulira mu Uganda wange. Anyway, tetujja sukano nakolo alero mbadde mukaka kuba. Yes. Ari no bulamu bugenda buddawuzi mpola mpola. Njja kubanga nterera. Njogera bongezi baju kisa tuba tusibako Almontawa Enterprises Uganda Limited. Almontawa bakugamba ntu gwe na ayagala ogenda kucheyo. Sa ayagala ogenda kucheyo. Gwe na ali kucheyo. Osobola kube namba ya WhatsApp eyo gyolaba. Nawe nosobola ogula poloti yo. Ng'oli eyo osindika busindisi bantu bo ne bakuzigirira ate nanyina Almontawa bino embeera agimanyi bulungi so osobola mukubira ndiye nakukonekitinga ku office wano NASA na opposite hotel Ivory nobeera ng'osobola okubeeranga naawe ogula poloti yo kuba madde bagamba abagula bokka bali Uganda nedda n'obeera ku kyeyo poloti okuva ku miliyoni 7 paka ku miliyoni 10 osobola okugifuna n'abannaffe aba Almontawa ate gwe ayagala ogende Canada tugamba bugambi nti owa May gusi kyalina kyakugamba oba wasalawo dda nti oba ogenda oba togenda wabula nkujjukiza bujjukiza nti omwezi ogujja buli kimu kiba kiweddeyo air ticket funa hotel booking buli kimu kino okubanga kiwedde otambule ogende mu May mu International Summit on Mental Health and Disability 2024 ya Mulongo Diaspora Foundation wabula gwe atasobodde genda kati nekugamba nti mu Ssebutemba Mulongo William akugamba bugambi nti osobola okutambula kikozese kati wetaaga emyezi esatu ebintu bino okubanga bikutambulira bulungi so invitation yo gifuna eteeka y'empapula kati Ssebutemba osobola okubeera nga otambula Haji Yasir Kizza ye musomi wa dduwa kugamba bugambi gwe alina ebizibu nga byanjawulo ebizibu ebyetaaga okusaba mukubireko akusomere ku dduwa edduwa ze zikola era bangi abawadde testimony nti zikola. Tuli nani? Nina baganda bange Alex Muhanji aina omu South Africa King of Amapiano gwaleesa amuyita EEQ ngenda kuza omwezi 3 May tugenda kubeera okuuma grounds abanyumirwa amapiano waliwo challenge egenda mu maaso omuntu okujira beeyo ku zi TikTok abazinanga zi robot imanya ebyo amapiano yes EEQ agenda kubeerawo mu ggwanga erya Uganda that is Muhanji yazemu nafuna kumanyi Muhanji amanyi atandise okubanga agafuna gagenda gadda yes okuyingira mitwalo ebiri n'emitwalo etaano VIP ne table ndowooza yakakadde plus okitegeera ifulizi yete mukwatako Muhanji mukwatako musajja watu yanaye gakapa gakomba naye Muhanji ajja kubeera bulungi nyo ne comedy store agenda kubeera nga naye addamu butereevu bulungi nnyo muganda wange Alex Muhanji nkutumiddeko ne muganda wange mbazira tone ngenda kuza omwezi 11 May ekyengera ku summit aine endongo ebinyanya nyanya azira tone akubya kyanya yes atandika dibi watermelon simanya akyali mu binyanya nyanya ajali mu binyanya agenda bawo ne suna bendi la watermelon yes tova kula hili so banafu abawangalira ku Masaka Road mwena mwena togera ku kuva na tete busega mba nchengera nsanji rudda wa mwena enaku zo mwezi nga 11 May mugenda ku summit okuyingira kujja kubera mu dasta gwa Uganda gwe mutwalo gumu mubere nga mulaba ebinyanya nyanya agala okwogerako ne Frank Antambi na ddala ku nsongeza Sendwave enamba 0701870959 eleta Frank Antambi era gwa ayogera okwogera ne Frank Antambi ku Sendwave yogera naye ne kuzanero etuuke kubeera yakikolanga kituufu zanero musajja yagambye milikisheke netuuke osobola kikola zisitekako kuno namba ya simu yandeetera ebizibu bakuba nnyo abasimu anyway, ndowooza tugenda sukka wano Ivan Karanzi. Ivan Karanzi gyali omujoozi wagusubwa bw'otyo. Ntya. Ale kati okyali mu kikopo ki? Kyali mu Premier League. Kiro kya leero. Nasooka ne bagamba emipiira 10 bumpa omujoozi gwayo gukyabalemye. Tulina kuwangula ekikopo. Tulina kikopo ky'ogenda kuwangula kati omujoozi gwe bagwaki. Balina kiwa kwa Mani agenda okuba Man City ku final ya FA Cup. Njagala mu kikole. Kuba Man City saagala ewangula ekikopo kyonna sizoni. Njagala muwangule FA Cup.
Yeah, you get it. Sagari. We out.